Ebyonga bichali bityo abakristu basabiddwa okubeera nga abagumiikiriza n'obutagwanga mu maanyi wabula okubeera abavumu kw'ekyo kyonna kye baba basazeewo okukola nga kye kyokka ekisobola okutwala ekereziya y'omukama mu maaso. Bino omusumba w'essaza lya Kasana Luwero omujja abyogeredde mu misa gy'asoose okulemberamu ku lutikko ya Our Lady of Fatima Queen of Peace e Kasana mu Luwero. Oluvannyuma lwa Right Reverend Lawrence Mukasa okutuuzibwa ng'omusumba w'essaza ly'e Kasana Luwero owookusatu olunaku olw'eggulo olwaleero akulembeddemu ekitambiro kya misa ekisoose ku lutikko e Kasana Luwero. Bannaddiini batandise na kusimba nnyiriri olwo omusumba Mukasa n'abavaako emabega wakati mu kukoloobya. Ekereziya ekubyeko n'ebooga nga mu kuyigiriza omusumba Mukasa asoose kwaniriza abantu bonna abazze. Yebaza abategesa omukolo gw'okumutuuza olunaku olw'eggulo mu bitiibwa. Ategeeza nti abepiskoopi basiimye enteekateeka era n'abeebaza olw'okukunga abantu okujja mu bungi. Nabadde n'abepiskoopi ku kyemisana naye nga bonna beewuunya tebaalabye olunaku lw'eggulo. Mwebale kuteekateeka bulungi bwe mutyo. Tuzze wano mu kasitiro yaffe okuwaayo okwebaza kwaffe eri Katonda era nga tumusaba akukkirize era akusiime. Tuzze okumwesingira. Agasseeko nti ekereziya olwaleero ejjukira okufuuka obulala okwa Yesu Kristo mu maaso g'abatume be. Wano amakulu g'olunaku luno lwe tukuze olwaleero olw'okufuuka obulala we gaviirayo. Yes, ezaaga nti mwe mulinyumiza abalala mujje tugende oba mugamba nti mbalimba mujje tugende. Ne bambuka olusozi baluyita Tabo, lusozi luwanvu. Bwe baatuuka eyo nga bwe tuwulidde mu vanjiri Yesu n'afuuka obulala mu maaso gaabwe. Ayogedde kusoomoozebwa Yesu kwe yayitamu omwalina okulinnyisibwa olusozi era eyo gye yafuukira obulala. Awo endagaano enkadde we yakoma olw'endagaano empya n'etandika olw'eddoboozi eryava mu ggulu. Ekyakakasa kino ly'eddoboozi eryava mu ggulu. Ate abatume bano abasatu baaliwulira nga ligamba ono ye mwana wange omwagalwa ennyo gwe neesimiramu mu mukole ki muli. Agambye nti Yesu yagaana okusigalako oba alina olusozi olulala olw'okulinnya oluyitibwa Kalivaaliyo. Naye mukyasigazeeyo olusozi oluki olulala lumu nalwo olumuina okulinnya. Mulowooza lusozi ki olwo? Kalivaaliyo. Kati mu ddoboozi eryo eryava mu ggulu nga libagamba mumuwulirenga ne mu kino baalina okumuwulira oba baali baagalawo basigale. Abuulidde abakulisitu nti omugoberezi wa Kristo talina kulondako byangu byokka era nga bwe bagenda okutambula. Omugoberezi wa Kristo talina kulondako byangu byokka. Lusozi Tabo ne Kalivaaliyo nakyo kitundu kyaffe. Ayogedde ku ngeri Peetero ne Yakobo bwe battibwa olw'obujulirwa ng'ate Yowaana yatuukiriza eddoboozi lya Katonda. Peetero, Yakobo ne Yowaana. Yowaana yekka ye yasobola okumuwuliriza n'alinnya ensozi zino zombi. Agumizza nti olugendo lwe baatandise olunaku olw'eggulo si lwakudda mabega era basaanye okusituka batambule. Olugendo lwe tugenda okutambula si lwakudda mabega tugenda mu ki? Abasabi beetegekera akaseera ak'okugesebwa kuba tikajja kutuuka. Masuula Navuga yakusakidde ggule yino.